osobola okuwa aba famire yo Christmas entu otekamu ne karoti zino nosobola okuzisamu munda n'emboga naye osobola okugiteekamu ng'oli ku mitwalo gyo etaano egyokka n'ennyama eno kiro ziri bbiri so nyama nsava bulungi naye osobola okugiteekamu era egenda mu bokisi omu ekubateramu ne kiro bbiri ezaakawunga era nga nako kava ku faamu yaffe so okusobola okuyamba abantu bano bw'omaliriza teweerabira ennyaanya nazo n'oziteekamu kakati eyo famire obeera ogimaze ekisigaddeyo ly'ettooke oba ogireetera ettooke lye banasobola okulya ku Christmas. So, n'olw'ensonga eyo eyo gye tuyita 50,000 box ey'abantu gye tugenda okubaweereza okulya ku Christmas y'ensonga eri wano lwaki tukoze ekintu kino so bigenda kubaweebwa era erinnya ly'oyo aba abaddeyo emitwalo egy'etaano giyambe omuntu liwandiikibwa kuno ly'erinnya lyo ly'olaba Angela Gazirwe eyabaddeyo emitwalo egy'etaano abantu abo asobole okufuna amaka ku Christmas. Bino bibayisaamu okyemisana era nga luli bwe mbadde njigiriza nti buli mwaka ku Christmas abakristaayo abakatoliki abangirikaani abaprotestanti n'abapentekoota ab'omwoyo tufulumya biliyoni 67 okulya ekyemisana ku Christmas. Teebereza ssente ezo zonna singa tulyako half ekitundu ne tukiteeka mu development wandisanze nga tuli wala nnyo.